Nkwaniriza program eyitibwa Buuza Omusawo, nze Justine Nakagwa ku lwa Bukedde TV. Nkujukiza ntubeerawo ku Mande ku ssaawa 8 ate n'olwokubiri ku ssaawa 8. Mpozi omwezi ogw'omunaana okuva we tugutandikira okutuukira ddala eri gye tugumalako guyitibwa Psoriasis Awareness Month. Ekigambo kino kigwa mu byobulamu naye mu kitundu kiri eky'ensusu. Omusawo ajja kwongera okutunnyonnyola. Naye nno tukoledde wa? Tukoledde ku Buganda Road. Tuzze ew'omusawo omukugu mu nsusu, dermatologist, Dr. Marek Sempereza. Dr. Marek Sempereza twamuleetako emabega eri. Twamusanga ku Akashia Mall, Unity Skin Clinic. Kati waneeno ku Buganda Road ekizimbe bakiyita Mukwano Courts, waliwo Unity Skin Clinic. Naye ng'eno branch basinga kukola ku nviiri. Enviiri ezikutuse okuzizzaamu, okulaba ng'enviiri zo tezikutuka, ebiwalaata n'ebyo. Kati we tusanze Dr. Sempereza era we tukoledde. Nkwaniriza ne ngamba nti tuula oyige, osanga ekizibu kino eky'olususu naawe okina. Dr. Sempereza, abantu bambulizeeko, obabuulize embeera eno eya psoriasis etegeeza ki? Webali nnyo Justine okundeeta kweno program. Era ndi musanyufu okudda okunyonyola ku bantu. Wankita Dr. Malik Sempereza, ndi musawo wa lususu n'ebintu byonna eby'okujjanjaba endwadde, naye nakukka mu lususu. Era nkolera ku Unity Skin Clinic kweno branch yaffe leero kwetuli e Buganda Road. Obulwadde bwa psoriasis bulwadde si bulungi n'akamu. Olususu lw'omuntu ofuna nga bicepe, tubite nga bicepe ku lususu, lusobola okujja ewantu wonna ate biba bisiiwa nnyo. Olususu ne luba nga luzimba ate ne luba ne biyubukako ne bikala ate ne luba ne bimyuka ewala ne bifuukamu ne kala. So obulwadde bwa psoriasis bwe tugenda okulaba kiki? Okay, awo wennyini we tuba tutandikira. Bukwata bantu bulina emyaka oba bukwata buli muntu yenna? Bukwata buli muntu yenna. Obulwadde bwa psoriasis emirundi egisinga si busikire. Omuntu yenna asobola okubufuna ku myaka gyonna. Kabe mwana muto, kabe muntu mukulu asobola okubufuna. Ate buli lifelong, kasita bujja omuntu nanka okubufuna agenda kuba nabo paka kufa. Bulinga kawuka ka sirimu kwa gamba tebuwona? Tuwa just bu controllinga. Omuntu wetu bujjanjaba amalagala gye gali mangi era amapya gali mu kukolebwa agawa digital remission. Nti omala okukolesa eddagala eryo ne bitereeramu, naye emirundi egisinga bimala ebikola ki? Ne bikomawo. Kati obulwadde obwo bwa psoriasis olususu dukulira mu wiiki nnya. Obutafaali obupya bukulira mu wiiki nnya okuva wansi mpaka okwambuka. Gye tuta cell turnover nti bujja ne bugenda nga buvaayo. Naye mu muntu omadde wa psoriasis bumala ennaku nnya. Kitegeeza bukulako sipiidi. Kati bwe bukula sipiidi obutafaali obulwadde obwo kwama cells z'omuntu ezikula mu lususu zikulako sipiidi nnyo. Mufo kya wiiki nnya zozikulira mu nnaku nnya ne zanguwa. Kati waggulu olususu ne ziba nga zeepaakinga. Kyolaba omuntu olususu bw'atuuka aba wazimbye nga wayobuka mangu ng'ate bimusiiwa nnyo. Kugamba tebukula mu time ng'eya bulijjo obadde bayita psoriasis. Ebicepe ebibeerawo ebyo. Bisinga ku affectinga endwadde ezimu tugamba nti simanyi ab'omu West batawanyizibwa nnyo buno biki na buno obwa psoriasis buliko ebyo nti ekitundu West. Obwa psoriasis buli general naye abantu abasinga okuba nawo abantu abasinga mu population zonna mwebuli. Yani muno mu Uganda abadde mwebali bangi babunaabuna n'obwobulwadde naye nga ekika ky'abantu ekibadde nabo mu bungi be Bayisirayiri Abayudaaya bamanyiddwa bo nga bo babulina obulwadde. Abamu babulina nga buli mu genes zaabwe naye nga basinga okuba nga bulina mu bungi naye nga n'abantu abalala population yonna eri geno babeera nabo. Kati ogambye nti cells z'omuntu zibeera zikula mangu ne kireeta obuzibu ku lususu. Kino kintu tekukibuuza ekirala nti abantu abeeru, abantu abaddugavu, abantu abeeyerusa, bannamagoye, ensusu zaffe zaawukana. Ffenna kitutwaliramu kuba enkula y'olususu ddo nga ddo ebasigala y'emu. Kama lwakulibwa nti lulina kukula mpola ne luvaako nga tomanyi na kumanya nti olususu olupya luzze. Naye kati bo
duba ku speed nyo. So no bango omuntu asolo bulaba nenga teoliko kuchika kya lususu buli muntu usolo mukwata te buliko body part nti oba nsingo lubuto oba omuntu omukwata umbiri gonna gugenderamu kati buli muntu mukwata mungeri ye busolo kwata kuva ku mutwe paka ku bigere wali abantu amunga bujja bichepe nga just na buchepe butono emunde gisenga ntwa sabufuna ku bukokolo kuno ku elbow wono ne kuma vivi maso wanda singa basi wako bufuna then yotuwa niko gende wala wichepe nebija bisolo kuje wantu wona omuntu ajanga muno mwona orubuto chifuba omugonga bijude wichepe kwe hili bingi nga binene abantu abala ku face nebija ne ku face abantu abala nga just imatu abantu abala enjala kate wado wone enjala buziku watako ero mtu kutumula bida nti abulina enjala ziba zifuna muka damage nazo solo kutani kugoma, nizijama obunyanya, ya na obu saini zaachi, zobo obuladde. Abantu alaba bufuna kuchi kubitundu ya webye chama. Ya abantu babifuna na washa na ufuna. Uli na janga just buli just kubitundu ya chama. Kugama nti kubitundu ya chama, abantu bandi obuladde omu bafuni na mbitundu ya chama, huo kuita mkwega tanabanabu. Mm. Buna obuladde, omuntu wabu inasobolo busiga mune. Neda, tebusiga. Era kye kintu kye twagala nnyo abantu bamanye nti obulwadde tebusiiga omuntu ayinza okukola munne nga alina roza naye bujja kukola ki bujja mukwata ebintu byeraliikiza nnyo bijja nebikuba omuntu yanatinaatya edda ddala naye nga tebisiiga era tebalina kutya nti bisiiga omuntu omulala psoriasis omwezi ogw'omunaana psoriasis awareness month mwezi gwa kumanyisa abantu oba okubasomesa ebikwata ku bulwadde obwo ne Dr. Sempereza atubuulidde sofa nti bubeera bulwadde bwa lususu tebusiigibwa naye ate bukwata abakulu abato abaddugavu n'abeeru tebusosola kati engeri gye tuli naye weereza ekibuuzo osobola okuweerezako obwo obulwadde oba ekizibu ky'olususu kyonna n'enviiri n'enjala kuba byonna yabikugukamu enkola yaffe ennyangu nnyo nga bulijjo gy'okwata essimu n'oteekamu ekigambo omusawo mu Luganda n'oteekamu ekibuuzo n'okiweereza ku 8338 tujja mufuna abiddemu ebibuuzo kakati mu lusawo waliwo kye muyita gestation gestation cells zange zimaze okulaga nti nnyinza okufuna obulwadde oba psoriasis ntandika ddi okufuna obubonero obubonero mu abasawo kwe mulabira nga temuntadde mu byo nakitandika yegita incubation period we butandikira emundi egisinga butandika butandisi kwegamba ekiriko obwo obulwadde abantu abasinga munda ze tuyita genes gene ebanga DNA enkola yo ye kodi eyo obulamu bwo bwonna bwonna kati ebamu ne kodi ey'olususu kati mulimu abantu nga gene eya psoriasis mweri naye nga nsirifu naye mubamu kintu kimu ekigiyimusa n'ezuukuka n'eryokuleeta ki obulwadde obwo kyekintu ekizuuliddwa kati wabaawo ebintu omuntu omuli ba just ddagala oli naamira akalagala nti amize kalagala bwe kati ne butandika onadde mulwadde wa pressure naamira ku ddagala lya pressure eri kikanga bwe kine bwe kiti obadde ne bukola ki ne butandikira awo n'ate jjukira kasita butandika ddagala ne bulirekera awo bobadde buba bukoze ki buba buzuukuse buba buzuukuse nga bwakulimu butandika ku ssaawa yonna abantu abala stress kye kintu ekisinga obukulu ku buno obulwadde abadde bonna bonna tukibagamba stress buno obulwadde bukwatagana ne stress era omadde nnyina gye nagamba buli weneeralikirira buli wemba n'ebintu awaanya bichepe bimukubira ddala okuva ku stress bichepe ebirala ebiyimusa genes zino ezireeta ebipaapi ku nsusu z'abantu amalagala gamanyiddwa nnyo waliyo n'ebika by'emmere buli muntu kiba kintu kike sigamba nti ekireeta ku gwe kiriro nkweta ku muntu omulala buli muntu just kiba kintu kye naye result era y'emu obulwadde kukola ki kuzuukuka naye ng'emintu egisinga gaba malagala stress n'ebintu omuntu by'aba alidde tomanya muntu ayinza okutuuka nga just kantu keyaddemu katono keka kizuukusizza obadde ne bukola ki ne butandika omuntu ng'atandise okujjanjabibwa njagala buyita obulwadde bwa bipaapi naye ate oba abantu banaabukonfusinga ne kye bayita okwokebwa abalongo vitiligo ne buno obulwadde bwa bipaapi nga olususu lulinga oluliko ebikakamba bw'atandika ku treatment enjawulo agifuna kumala bbanga ki kati treatments zirimu ebika
ekisooka buli omu alina treatment phase ye, buli muntu enzijanjaba ye time gy'amala okutereera emataringa wali ajja ne mwamalagana mu wiiki 3 n'ebikala. Omanajja n'atwakingako omwezi gumu, omala myezi 3, omala myezi 4. N'enzijanjaba tuzina nyingi, wawo n'empya eziri mu kujja, so zirimu empeke, zirimu kurimu, then zirimu n'empiso. Katwawaate empiso empya nga ojja buzizi mulundi gumu omwezi n'ofuna empiso n'ebigenda niba nga tebidda. Naye yo data inaa kujja muno mu Uganda, naye nga kugamba amalagala gye gali mangi, kisinziira omuntu engeri gy'ajjanjabiddwamu, n'eddagala lyatutte, doozi gy'atutte, n'engeri gy'alitadde. Kuyinza okuba omuntu eddagala nonga lino lya kino lya kumakya, naye erabira eryokumakya, n'alwawo okukola ki? Okutereera. Tebiriko byagamba nti eddagala olimize bubi oba olibuuse, ove ku eyo doozi odde ku ndala nti oba olususu lukonye. Kasita ne bw'oba eddagala olimisinze tekibaako nti sulukonye, tukuwa bwi doozi entuufu. Just kufuwa nakula nti omire eddagala olina oddimira, eddimalya neritereera. Weebale kuba nti okyali ku Bukedde TV, programu eyitibwa Buuza Omusawo. Nkyakusaba ntuweereza ekibuuzo. Tulina Dr. Marie Sempereza, musawo mukugu mu nsusu. Tutunulidde obulwadde obuyitibwa psoriasis, nga tukimanyi oba tukitwala, tukisaamu ekitiibwa nti omwezi guno ogw'omunaana gwassibwawo okulaba ng'essira lissibwa ku bulwadde obwo okubumanyisa abantu. Lwaki? Nga tutandika Dr. Sempereza atugambye nti obulwadde buno tebuwona bwa lususu, ebipapa ebikwata olususu lwo ate ne lufuna ebintu ebikulumbadde nga biringa ebikakampa, bwe bulwadde obwo bwayogerako. Katuweereza ekibuuzo. Ne ku njala, enviiri, byonna eby'olususu, kwata essimu oteekemu ekigambo musawo, teekamu ekibuuzo, kiweze ku 8338 abeere ng'akiddamu. Katumulemu katono nnyo, tugenda kudda n'ekitundu ekyokubiri, tovaawo.